voice to the voiceless. Ndi dobozi kurabo abataina dobozi. Nga era kibadde kimbuzizaamu ebbanga lyonna. Mbadde nina byentegekera category ez'enjawulo mu bakyala. Njagala okusooka otwala akakisa kano okwebaza honorable speaker Anita Among. Mama tukwebaza. Erinnya kanditereze munansonyiwa. Kangambe nebaza mama speaker honorable Anita Among, speaker wa parliament 2022 mpaka gye tunaagenda n'ekisanja ekyala mama kijja kuweebwa. Webale kuba mukyala atudde mu ntebe y'obwa speaker n'olowooza ku mwana ow'obuwala n'olowooza ne ku bakyala. Kati ensonga endeese wano leero era eky'okubannyonnyola, ndi kwogera ku bantu ab'e categories ez'enjawulo nga ngenda tandika n'abantu nti njagala mukitereze mutemuddamu kuyita muntu nti a prostitute. Tewali kigambo prostitute. Wabula ekigambo kiba nti abantu abali mu category babayita ba sex workers. Sex workers are outdoors abatwala ssente oba ebyamaguzi in exchange of sexual services. So baba bakola. Kati abaana abo ab'obuwala era yonna gye muli eyo, kale oba njogere mu Luganda nti bamalaya kubanga banneekolera gyange. Benjagala okubanga nwanirira bave ku makubo. Bave ku makubo, lwaki nvuddeyo okubalwanirira mu kategori eyo? Kubanga kyemuyitamu nali kiseemu. Mulimu abagendayo by bad groups, mulimu abagendayo by torture, mulimu abagendayo kyeyagalire, mulimu n'abagendayo olw'ennaku ennyingi nga nze. We nakiyingira yali nnaku nnyingi. N'ekirala ekinzijjayo at this time lwaki nvuddeyo, mu Uganda kati 88% y'abantu balalu. People are mad. Abantu bali mentally ill, abantu bali depressed, abantu bali, you know, abantu balina embeera gye bayitamu nti abeera awo nga talina na muntu gwakwogera naye. Ne wabayo ne bamaama nga ye kyamutwala ku kkubo kulabirira baana, kubeezaawo baana. So olunaku olwajjo nagenzeko ku paalamenti ne meeting honorable speaker, ne twogeramu one on one, nakkiriza okusupportinga abaana ab'obuwala abeetunda bave ku makubo basobole okufuna ebyokkola. Era nga tugenda kukolera wamu, waliyo n'abandi emabega okulaba nti abataagala batuukiriza mannya, okulaba nti abaana abo bava ku kkubo. Abaana bafe wano ab'obuwala e Uganda ennaku zino ali nnyonyi, n'agenda e Malaysia, n'agenda e Thailand, n'agenda e Dubai, n'agenda wa ng'agenze kwetunda. Naye njagala obbagamba bakwano, it's not too late to change. Songa ekibampisizza mwenna okuyita women society eri mu Uganda, munneegatteko tukwatire wamu tuyambe abaana bano ab'obuwala, tuyambe bamaama. Honorable wenabadde njogana yannyongeddeko idea n'angamba bamaama balina bu business, kubanga nze nakula ndi mukyala munaku nnyo, mamange ng'atunda manda ag'ekitiyo. So obulamu bwengendo bayamba nali mbuyiseemu, nayitako mu mbeera eya upcoming business nga gw'oli eyo ka business katono, ka business ko nga katandikira mu 10,000. Ndi willing women empowering nga nze ngenda okuba nga njikulira okwongeramu, era nga saagala mbalimbe mbu nange ndi bulungi, ngenda bayamba nga nange neeyamba bamikwano, nze ndi muntu wa mazima. So nga era byonna we nabiteekayo nga we mbanoonyereza abagenda otuyamba, mufune emirimu mube bulungi, nange ngenda kweyamba kubanga nange siri bulungi president wammwe. Kati n'ekirala njagala okwogera ku bamaama bano ba single mother, abaana mulimu bamalaya abali beetunda ne babivaamu naye nga mwafunirayo obulwadde, nga mwalwalirayo endwadde ez'ebika eby'enjawulo, totya kuntuukirira. Ntuukirira peji yange ya Facebook eri Bad Black Uganda, Snapchat Bad Black Uganda, enamba yange eri emu siina namba ndala 0782
0777-1463. Ntuukirira tubeke engeri gye tukola ki gye tweyambagana. Era nga eno projekiti si ya politics. Bananga making it clear. Bino si bya bufuzi. Obwedda Joe nagenzeko nga mungamba timu MK Nedda. This is not a General Muhoozi project oba General Salimu Sale oba Mama Honorable Speaker oba State House oba NRM oba People Power. This is an independent private project. Egendo yamba abana abobuwala abali ku nguudo. Egendo okuyamba omukyala owa bulijjo ayita mu mbeera enyigirizibwa ayita mu violence. Abakyala abamu mulemedde mu bufumbo, not because you're happy. Mulemedde mu bufumbo muli mu toxic relationship, omusajja n'akomawo n'akuba, omusajja n'akujja ku buliri n'ateekako mujjawo. Like nga toli mwana muto, myaka abiri mukwano lwaki ofuuka basketball? Lwaki oba omusajja amaanyi ago agakutokyalingana kuba? So byebyo ebigenda okubeera mu ofiisi yange nga nja kuba ngirocatinga very soon. Tugenda kuba na office, we are going to be registered, which is already biri mu process byonna. Njagala okubayamba mmwe bamalaya, ate niwobanga oli eyo kati mwabaagala ng'ogamba njagala kubanga bad black. Mukwano tonneegomba, tonneegomba. Ekintu kyosobola okunneegombako nti bambi after bad black ogenda okukola obwa sex worker, at least bambi n'abivaamu n'avaayo n'atulwanirira. Mukwano tewali kirungi kigenda kuvaayo. Njagala muve ku makubo, njagala muve ku street eyo ya speak, muve eno simanye makindye ku mubalaka, muve mu mabaala mujje tukole. We can start a workshop eyebyalaani, crafti, tusobola okukola ebintu bingi nnyo, ne tubitwala mu Dubai Expo ne babigula. N'ofuuka omukyalo ow'amaanyi naawe n'oyamba omulala. Naye doing a sex, okubeera ng'oli sex worker, gundi ezivaamu nnyingi nnyo. Oyinza okuba ng'ofuna ssente naye ate kinaavaamu kijja kuba nga kibi. Abawala abato myaka kumi, manya myaka kumi na musanvu, kumi na mukaaga ku myaka abiri, ofunye olubuto tomanyi taata, omwana tujja mulabirira. Mulekerawo okusuula abaana mu toy, mulekerawo okukola abortion, ate bye mbagamba byonna mpitayo, because nze I'm a mother of four children. N'abortion ze nakolako entonotono, naye nali sinnakula, sijja bbali, nasikolako. Naye nga nayo process yamaanyi, naye nina abaana bange bana, nasobola okuvaamu ebyo ebintu. I'm happy. So it's not too late omuntu okukyuka n'ogamba kati nkyuse, kati this is what I want to be. Abakazi tuli b'amaanyi. So mpita Mama Janet Museveni, mama nkuyita ku bodi, tuyambe abaana ab'obuwala. Omanyi Uganda weyatuuka kambabuulire, buli muntu afa mu mukundi ye, buli omu yefaako. Naye nange njagala okubafaako. Bambi ngenda ne mbayitako ng'empewo nnyingi, enkuba yatonnye nga muli ku switi, ate omusajja ayimira buyimirizi wakulinyisa emmotoka, tomanyi gyakutwala oba agenda kuwaayo nga sacrifice, akutute takozeseza protector, bintu bingi nnyo bambi. Nnumirirwa wamu nammwe era njagala obbagamba nti wamu nammwe. Bannange mba muzze nga mujoyininga bulungi nnyo, neetaaga abantu okusooka njagala tandika n'abantu ebikumi bisatu, 300 sex workers nga mwe muli ne bamaama. Saagala mugire muyiike bangi, njagala abantu bisatu, project etandike bwekyo bwekyo. Naye ng'oli eyo ngwe munnange weekolera gijjo, biveemu ntuukirira. Baatuteereddewo ebigenda okukyusa obulamu bwaffe. Bamikwano mulina kye mubuuza? Kuki? Kyabana abaafunirayo obulwadde bwa siriimu. Anti kati abawala nga gwali weekolera gyange nga gwa gettinga infected, naye nga tomanyi nawe otandikira kufuna ddagala. Ngenda kugezaako ttuukirira ebitongole bya AIDS nga taso, mujja kujjanga ku woofiisi munone eddagala, mufune mukene, mufune obusera, ebintu ebyo ebigenda obbazimbulukusa. Buli just bulwadde, sigamba nti enkomerero eba ekoze eki, eba etuuse. As long as nayo tugenda kusomayo bamikwano. So togamba bannange nze bamalaya nafunirayo obulwadde ensi ya